okubanga nziramu okubanga nkulabako ku mukutu guno ogwa kulima n'okunda Uganda. Logo ya mukyala akutte cabbage. Tobola banyimide mu cabbage naye ate era nga tuli mu butunda. Kati ndikulaga nti logo y'omukyala oyo erogo ey'oku mukutu guno ya mukyala akutte cabbage. Omulabi waffe omulungi njala kwebaza abantu ali mu Middle East abasubscribinga ku channel yaffe eno era abalayikinga ku channel yaffe eno. Nenebaza abantu mwena basekadama banakadama ne Bannayuganda nali njoga n'omukyala munangama nti mumanyi nti channel zineeno abantu abasinga okuzira abantu bali mu Middle East naye saakiwakanya. Ya naye bw'oba olabye channel ng'eno bambi n'ola video eno subscribinga ate era olayikinge ffe tuzeemu amaanyi naffe okubanga tusoma kuba amagezi ffe tugakutuusaako awo ng'otudde mu nnyumba yo ate tuteekako ebintu eby'amakulu byennyini ebisobola okubanga bikwongerayo. Omulabi waffe omulungi akatunda y'emu ku bizinesi gy'osobola okubanga obeeramu nebanga esobola okuwa ssente naye ebiseera ebisinga abantu tebannakizuula newankubadde nga kalinakooko emirimu egimu naye ate era emirimu egyo omaliriza oganyuddwamu obanga ofunyemu. Akatunda kano mu myezi 3 osobola okubanga okajje mu bbeedi naye wano ng'omaze okukasimba ojja kubaako ebirwadde ebimu by'osuubira okulumba singa oba ogayaddemu. Era ojja kubanga osuubira ebirwadde ng'ekigenge ekyo bikola okubanga byefunyaafunya era bisobola n'otuuka akatunda kano nga tekamulisiza bulungi n'okubanga akalunda tekeeyagaza ng'oluusi tekasikiriza. Wano wendi ndikulaga nti ennimiro eno yawambibwa naye ng'ewambiddwa lwa kigenge lwakuba kati yiino tutandise ogizza engulu. Tugizza engulu lwaki nti abakozi abaali bagirimu ate amadagala baatundanga matunde. Ensala y'akatunda kano ate baali babyonoonye nga tebamanyi ensala y'akatunda. Kakati ffe wetwaje nduga nti nedda tusobola okutereeza akatunda kano kyobona nti katandise okuba nkola ki okubanga katandise okuteekako naye nga singa tukulagako ebifaananyi ebyakatunda akasooka oyinza n'okutya levo n'ogamba nti mazima bano balimi bennyini ate abasobola abamanyi kye bakola. Ebimu ku byoyinza okubanga bireetera ekigenge ensalira y'akatunda ensala y'akatunda kano kasalidde otya. Ekyokubiri eddagala ly'okufuuyiza. Ekyokusatu ebbomba eno gy'oli okufuuyiza abamu mufuuyiza ebbomba zino ng'oyisa akatunda kano okubanga tekakazi oyinza okukwata ebbomba efuuyidde omuddo n'ogyoza n'otagitukuza ne katakala naye ate ne kafuna ekirwadde okubanga kagongobala amakola n'okubanga tekanyirira. Kati ebiseera ebisinga abantu awo yeesabu gye tusuula kubanga enfuuyira yaffe tewa maanyi tetufaayo tetugaba biro tutambula butambuzi bwe tutyo. Naye bw'obanga okoze bulungi katundako amazima osobola okubanga okafunamu osobola okubanga ofuna ssente nga bw'olaba katunda kanene. Tutandise okubanga tukatereeza lwaki nti bwe tubanga twagala okufuna mu nsonga zino ez'okulima nga twagala okufuna mu nsonga zino ez'okulima n'okulunda olina okuba omumalirivu. Bw'oba oyingidde mu katunda kano beera mumalirivu osuubire okuwa kye keetaaga. Bw'onaaba tokawadde kye keetaaga togenda kafunamu. Ogenda kumaliriza weevuma akatunda ogenda kumaliriza ogamba nti naye akatunda nze kannemye n'okunema sigenda kubanga nzira mu katunda. Oba omulabi waffe oli kubanga okikola ki oli kubanga okitegeera. N'olw'ensonga eyo bw'obanga okayingiddemu malirira. Bw'okateekamu osobola okubanga okajjamu. Bw'obanga okataddemu z'otaddemu ozijjayo. Kuba akatunda kali ku katale essaawa zino. Akatunda kali ku katale simanyi omwe bwekatwe kali. Abamu tuli gye tuli nga osanga olima ebintu ebimu ebitavaako na ssente naye ng'ate osobola okwerimira akatunda kaneeno n'obanga osobola okubanga ofuna ssente. Kati akatunda kano bw'obanga okasimbye okuva ano wansi okutuuka we kanalinya ku kitindiro kuno nga bw'oli okulaba kaba kaatandika dde okubanga kakuwa nga bw'oli okubanga okalaba kagenda okumansa okubanga kasaasanira ku kitindiro kuneeno nga kwolwedde kamala dde okubanga kakuwa nga kakuwa eno yonna bw'olaba bwamala dde okola ki okubanga bugibwako banga bunogebwako. Kati bwe katuukira kuneeno olwedde kati oba oli mu ssente ng'oli mu ssente oba oli kikukitegera naye bwetaaga endabirira. Bw'oba towadde katunda kano ndabirira ogenda kubanga tofunamu ng'era tosobola kubanga ogamba nti nfunamu lwa nsonga nti endabirira mbi kifaanana ng'omwana ali obulungi n'embeera enkulayo ebeera nnungi abeera mwana yeeyagaza era abeera muntu nga yeegombesa. Oba oli kukitegeera kaakati tereeza ennimiro yo
ng'ozuula n'ebika by'okozesa bamu okwesa ku kika kino eky'eddagala enkya n'okyusa kiri n'amaduuka ge tugulamu amadagala gano eno amaduuka mazima abaana balimu tebamanyi nkozesa ya bika byamadagala gwe bw'okwata oga njagala lifuuyira kino eno ng'akuwa kyokka takubuulidde nti tabula bwoti naawe oluusi tosomaako ofagafuuyira oge okumaliza eddagala ly'okozeseza nga lirumbye n'okuba nga lyataakinga noliba nga liteeka obuzibu ku kirime ekyo oba ku kirime kyaffe ekyakatunda kati bw'obanga gy'ogenza ogula amadagala naye babuuze bagambe nti bannange eddagala lino lino twandifuuyire ntya ate ekyokubirifuna awantu nga mazima ebyagulika kyebabitegeera togenda bantu nti oli omwana yagenda yasoma birala bamunese mu dduuka n'ebintu akulaminga bikulaminga nti kati kozesa ejjiiko bwe ziti oba kozesa emiruzi bwe ziti ebimu ogenda funa obutunda bw'okulwala n'okubanga obutunda bwe bukunkumuka ebimuli n'okubanga okola loosi oba oli kubanga oli ku kiraba ennimiro gye tulimu eno yandibadde yasaasaana dda naye kugitereeza butereeza ekigenge ekyalumba ennimiro eno ku lwaki nti abaana abaalimu nga bye bakola tebamanyi oba okitegeera kati n'omukozi gw'oleese sooka omusomese bw'omala osomesa omukozi oyo n'omugamba nti ssebo bwe batyo balina okukola bwoti bw'oba okola ekyo kigenda kuba nga kitambula naye obamu oleeta omukozi omuwadde buyi genda ofuuyire kozesa bireetireti tomusoose musomesa agenda kukozesa loosi eno bizinensi yakatunda basebo ne bannyabo subscribinga likinga sharinga tugenda komawo n'entandikwa akalunda kano osima kinyaki osima futi meka okuva wansi omale otegeere nti okuva ku kinnya okudda ku kinnya osima gapu ki ebutunda lwaki osimba obutunda bubiri mu kinyaki waki wamu mmwe mutwe mukola kijja kiti olina kulekako magundi ameka nga kambuka waggulu olwo lwonna olina saliro otya tugenda kubanga tubikulaga gwe n'omulabi waffe omulungi mbaagala nnyo